Omulwadde alumya ejjiiko, embeera ya Alien Skin egayeggaye. Sooka olabe akatambi kano. Alien Skin, Pulezidenti talinza kukeera ku makya n'akola post n'akulaga nti abasirikale be bamuwa okumukuuma, be bamuwa okumukuuma, be baviirako omwana we okulemala omutwe. Essaawa ya leero ayambala helmet mu kumutwala mu ddwaliro ne kiviirako Frank okufa n'abalala abaalemala olw'abasirikale abo be babawa okubakuuma. Babakuwa babakase kuba Pulezidenti baba mukaka bukasi. Kyokka gwe n'okola post ng'owaana abasirikale abakuuma, ng'era olaga oli top, olina kukuumibwa magye, olina kukuumibwa basirikale. Kyanaku nnyo, kizibu kyakukkiriza, era nga mazima ddala kikutula omutima singa kiba kikugudde mu matu. Naye ebintu bino byonna gwandaba, nsaba nkuweko ku background katini byatandika bitya, tubijjemu ekyokuyiga. Ebintu bino bitandika mu ngeri ya kunyoomerera, bitandika n'omuntu omwana omunafu, foot soldier atalina kyali ono. Erinnya General Gaddafi. So waliwo vidiyo eri kutambula ku mitimbagano Kati nga mulimu omwana oyo ekifaananyi gwolaba kyange. ye yatandika n'eŋŋambo Nze nga mwennyini. kigambibwa nti Alien Skin yayisaamu Bobi Wine amaaso, naye nga byambu, era abantu bangi ne bavaayo ne bakuba Alien Skin, naye bangi olutalo ne balwebalama olw'ensonga nti mukadde ako byali tebirina mutwe na magulu, byali tebiriiko buvo na buddo, waali tewaliiko asobola kubiyimirirako, era ffenna tetwabiyingiramu up to until when Alien Skin bwe Ozambu tano, nze nange ndi top kabamba mbuzi. Gwe bagambye wano wetudde, nze ndi ku Fangoni Forest. Gwe bagambyeko mbono kino kino kino, lino ttabi lya NUP lino. Osege eri gavumenti enemereddwa ne opposition enemereddwa, kitegeeza nti ndiwo nga referee, ate sibalinaako buzibu nti bonna bannansi. Ebimu ku bigambo by'owulidde n'ebirala bingi nnyo bye byayongera okwanika obuzina bwa Alien Skin ne biragira ddala abantu oba oliawo abamubeererawo bulijjo nti tali nabo era tayimirira ku ludda lwe lumu nabo, kubanga mu bulamu bw'ensi eno, obulamu bw'ensi bwate tebulinga mupiira. Mu mupiira mubeeramu referee, mubeeramu abasambi, mubeeramu ttiimu bbiri, eya side eri n'eya side eno. Naye ate bwe obulamu bw'ensi bulimu emirundi ebiri: waliwo abanyigiriza n'abanyigirizibwa. You either choose to be anyigiriza, you either choose to be anyigiriza oba anyigirizibwa. Buli lw'olondawo okubeera neutral, kitegeeza oba oyambako anyigiriza okunyigiriza abanyigirizibwa. N'olwekyo ebigambo ebyo n'ebirala bingi nnyo ebyali binafuyanafuya era ebyali bikkakkanya okubeerawo kwa Bobi Wine ne Magere ne Firebase nga bye byaviirako Alien Skin entata gy'alimu olwaleero. Era nga kyo amazima gali nti abaana ennumba gye bamulumba obuteemalira, obuteerekeramu, obutasaasira yadde n'akatini, birina okuba nga bimusuza teyeebase, birina okuba nga kaakati bimutadde ku kaseera akazibu, bimutadde ku kaseera ak'obunkenke akatagambika. Katumuyambeko. Byonna bivaawo bitya? Omanye ekisinga obukulu kwe kuwa omuntu ekyokuddamu, naddala mu kaseera kakyetaagiramu, mu kaseera ng'ali mu kwebuuza ebibuuzo ebitalina ayanukulwa. Kaakati luno olutalo lwajja ne lujjira mu mbeera nga waliwo abaluseesaamu abalindiridde n'amaddu amangi okuluseesaamu nekukyabakira. Omanyi bagamba, Omuganda ye agamba nti atakwagala bw'awerekera akubanja gujabagira. Kakati ogwa Alien Skin gwajabagira oluvannyuma lw'okubanga mu kaseera ke byajjiramu yali yakamala okufuna obutakkaanya n'eyali promoter we Abitex, ate nga Abitex amanyiddwa nga kabaka mu kukuma fitina, amanyiddwa nga kabaka mu kulwana entalo. Zino entalo ze tulimu olwaleero, bino byolaba, Abitex abirwanidde emyaka egisoba mu 30 ng'akola, ng'omulimu gwe kuseesaamu fitina. Buli lwaseesaamu ye ng'afuna. So akimazeemu emyaka egisoba mu 30. Kakati Alien Skin n'ojjekola ensobi mu bigambo byo n'ozoleya Bobi Wine. Kakati abaana ne bagaa katukuseeseemu awo, ne bafuna ekkoona mwe bakufuuziza. Kakati kyoteekeddwa okukola kiri kimu oba bibiri. Nkubuulira mazima, bino bye bituufu. Obadde oteekateeka ekivulu kya Nkwajjo Festival, ekyo sooka okisazeemu, okijje ne mukamwako, olekeraawo okuddamu okukyogerako. Ogenda kuba oggyewo omulaba asooka, ye Abitex. Ye alabira ddala ng'ogenda kufuna ssente z'atagenda kufuna ezandibadde ezize, ate kaakati ogenda kuzezza ozifune. Kati oyo omulaba asooka ogenda kuba omutemyeko kasita okijjawo. Ekyokubiri, ekivulu kya Nkwacco Festival ekyo ne bw'okitegeka, kiyinza okukozesebwa mu ngeri y'emu ey'okukusuula. Abantu bayinza okukuwagira ne bagula tiketi ne bayigira bangi, naye jjukira abaana b'ozoleya, bakadaama abali ku Facebook okwo, abaana b'olaga nti nno ba wansi era tebalina kye bakuyamba. Ate jjukira be bagula tiketi, be bayingiza abantu mu bivulu ebyo, be basaponsalinga. N'olwekyo ekivulu kiyinza okubaayo ne kibeera successful, naye ne kiba ekivulu ekisembyeyo mu bulamu bwo. Bayinza okukukubirako obucupa ne bakuswaliza swaliza ku siteegi eyiyo yennyini gye weetegekedde, gye weeteereddemu ssente. Basobola okukukubirako obucupa mu ngeri etabangawo mu Uganda, mu ngeri etalabwangako mu Uganda, kubanga abaana abakukutteko, muganda wange, balwanya ebyaddala. Bwe bakuba omuntu, bamukuba paka okutuuka okukkiriza nti ali ku ddongo. Be balwanaganyeko webali basobola okukuwa good examples. Be balwanaganyeko, be bakkakkanyiza webali, ne bakkakkanira ddala ebyaddala ne beewombeeka. Baana abataddibwamu, baana abali arrogant, abatalina kye bafiirwa, nga bakulumba mu nnumba zonna ezitagambika. So n'olwekyo kakati ekyo ekivulu, nkuwa amagezi obuteeswaza okusigala ng'oli Alien Skin. Wakiri alinamu akatiibwatiibwa nti obadde oyimbira 5 miliyoni, 10 miliyoni, miliyoni mmeka ku bivulu, okusigala ng'oli Alien Skin oyo. Wakiri ate va ku kyenkwakyo ekyo, kisazeemu, sooka okisitopingire ddala. Kaakati weefubirire ku kintu eki kimu: kuzza mitima gy'abawagizi ba Bobi Wine mu layini, kuzza mitima gy'abawagizi ba Bobi Wine ku side yo. Kyosigazizza okukola is action, action, not words. Buli lwonaoyogera ebigambo, ogenda kwongera kukola nsobi, bagenda kwongera kukwata mistake. Kati olina kubalaga nti nedda, kyemundowooleza kikyamu. Nze ekyaddala Alien Skin, nze gwe mulaba, ndi muwagizi wammwe, ndi ku ludda lwammwe, era ndi wa Bobi Wine ebyaddala. Naye bwe byogamba nti oli nnyuto, maama nyabo, bugenda kukusabula bukukaka okuyingira ate side enkya. Bagenda kukusabula bakukaka ate okuyingira side enkyamu. N'olwekyo nkuwagaabuwa, wuliriza nnyo, teeka essira ku kuwabula kwange, kubanga nze nkuwabula ng'oli omu ku bantu b'enzikiriza nti oli mwana wa ghetto, ng'oli omu ku bantu b'enzikiriza nti otobye okubeera ky'oli era ogwanidde okubeera ky'oli. N'olwekyo okukikuuma oteekeddwa kukola bye nkugambye, oba obikkiririzaamu oba tobikkiririzaamu. Kaakati bino tebikyali mu choice yo. Wallayi ya Mungu, kati abaana bakugyeko dda okwesalirawo. Kati tosobola kwesalirawo, kati olina kudda ku ludda lw'abantu, oba si kyosigale mu bbanga. Abaana bagenda kukunyiga, bakunyige. Alien Skin, oyinza okufubutuka mu kintu kino ng'oli mulago, ng'oli mulwadde. Oyinza okifubutukamu ng'ogenda butabika, oyinza okifubutukamu ng'ogwana rehab. N'olwekyo Alien Skin, weekumekume, weddeko okubuulirirwa, tandika okuwa buli muntu ekitiibwa. Singa omwana oli Gaddafi, singa wamuwa ekitiibwa, singa wali tomuzalawa nga tomuzoleya. Omuntu ne bw'abeera munafu atya, nkwegayiridde, deka kunafuyafunafuya bantu. Omuntu tewakimanyaako era tewakirootako nti Gaddafi ayinza okukutuusa mu bino by'olimu olwaleero. N'olwekyo olabye okuzalawazalawa abantu kyekukola. Kakati ate okyagenda mu maaso, wazalawazalawa akanafu ennyo ka Gaddafi ne kakuleetera ebizibu by'olimu olwaleero. Ate kakati oyagala kwepaakapaaka ku Bobi Wine, oyo ye taakutte busi. Gaddafi, army ya Gaddafi yakutuusizza ku kyoliko olwaleero. Kakati ate olwo Bobi Wine oyo ye agenda kukutta busi. Weddeko Alien Skin, weddeko Alien Skin, weebuulirire wekka, oli muntu omukulu, teri agenda kukubuulirira. Omanye kiki ky'oteekeddwa okukola okudda mu bantu, is kubawa kitiibwa, kubakkiriza nga banno, era okkirize nti muli kyekimu, newankubadde gwe obakolamu omudidi gw'ensimbi mungi nnyo. Naye bw'onaaba oyagala bingi, ng'oyagala ebitiibwa ne ssente, lazima tojja kubifuna mu ndongo gy'olimu. Ojja kufunako ekimu, ojja kufunamu ekitiibwa, naye ate obeere mwekkakkamu, wekkakkanya eri abantu, wekkakkanya eri abawagizi bo, naye n'abatini b'olina. Nkulayirira, bw'onaasigala nga weemanya amaanyi y'Omuganda aga nti eryanyi eryemanye limenya mugongo, gujja kukukutuka, nabo bajja kudduka, omugongo gujja kukola ki?